Abaka ba parliamenti abali ku ludda oluvuganya government bafundikidde ensisinkano gye babaddemu ey'ennaku ebbiri nga bingi ebituukiddwako mu nsisinkano eno. Nga temwebuuza lwaki mutambula bwe mutyo, ekivaamu buli omu abeera mu mbeera yazirina b'olwange. Nina essanyu nti wakati mu kusoomoozebwa, wakati mu bitwawula n'ebitakkaanyaako, tusobodde okusisinkana ne tuwuliziganya ku nsonga enkulu. Zitukkaanyaako, zitutakkaanyaako, zitukyebuuzaako, zetaaga okumanya n'okuwuliriza abalala. Matthias Mpuuga Nsamba nga yakulira oludda oluvuganya gavumenti agamba nti beewadde omulimu gw'okudda mu bantu ba wansi okubeebuuzaako ku nsonga ezitali zimu. Tukkaanyiza nti bwe tuva wano tugende mu bantu tubawulirize, nabo batuteeka ku nninga batubuulirire, nabo batutegeeze bye balowooza nti ebirina okusoosowazibwa. Kubanga utawala wetu wagala ogenda ko lwabwe si lwaffe. Ebintu kituuseeko era situgenda kwewa mirimu minene. Twewadde mirimu ebiri gyokka, kuwuliziganya na kwogera ne bannayuganda. Mpuuga era asinzidde wano n'akukulumira ababaka abali ku ludda oluvuganya abeebuzaabuza mu ntula za paalamenti era bw'atyo n'asaba ababatuma mu paalamenti okubaboola. Ababaka ba paalamenti ab'opposition tuli batono. Mu butono bwaffe kitegeeza nti tulina okubeera mu kifo kye tulina okubeeramu. Buli w'osanga omubaka w'opposition omu wabeerawo ab'NRM 10. Kati okubeerawo kwaffe katala mulimu n'okwefiisa n'okukola ennyo okusinga abalala, kubanga abantu batubanja okukola ekyo kye batusuubiramu. So ekyabaka obanga tebagenda mu komiti n'okudojinga paalamenti gye mbadde njogerako, era nsaba abantu ababalonda bateekekwa eriiso ejjoji. Omubaka bw'abanga ali eyo paalamenti ng'egenda maaso ng'akugamba muyali mu bantu bali ku ground mumugobeeyo emisinde ali mu basalansawo, ajje mu paalamenti akole obuvunaanyizibwa bwe. Ground mwe mugikola so si mubaka yagikola. Ate ye yaliko ssenkaggale wa FDC Dr. Kizza Besigye asinzidde mu lukungaana luno n'ategeeza nti awatali kwegatta ng'abali ku ludda oluvuganya gavumenti mpawo kye bayinza kutuukako mu kujjako gavumenti ya Nakyemalira. Nti obuyinza bukyuke, tijja kubaawo nti akalulu kajja kukyusa obuyinza. Obuyinza bujja kukyuka nga ffenna abawambiddwa abatono abo twegasse ne twekolamu omulimu ogw'okulwanirira obuyinza bwaffe. Ono asabye n'abakulembeze b'ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya okwerabira enjawukana z'ebibiina. Era ebibiina bivuganya. Tosobola kuvuganya ng'oli musibe, ng'ovuganya n'eyakusiba. Ate abasibe bennyini nabo nga bavuganya ku lwabwe, bali mu kkomera mwe bavuganyiza. So embeera eyo gye tulina okusooka okwejjamu. Fena tumanye nti tuli kintu kimu, tuleme kweyawulamu ono wa redi, ono wa bulu, ono wa gulini, ono wa ki, nga tweraba nga ab'enjawulo. Fena tube n'eddoboozi limu, omulimu nga tulina gumu ogw'okuggyako eyatuwamba. Bwe tumala okumuggyako abantu ne beddiza obuyinza, walyoke wabeewo okutegekera obuyinza obwo nga tukola ssemateeka kati ava butereevu mu bantu abalina obuyinza. Besigye asabye bannayuganda okweggyamu endowooza egamba nti okuggyako Museveni balina kukozesa mmundu. Okulwanirira obuyinza obwo ffe tetulina kubulwanirira na mmundu, kubanga bwe tukozesa mmundu okubulwanirira weewaawo tusobola okuggyako abawambye, naye abawangudde abo ababadde bawambye obuyinza bwaffe, abantu bennyini ababawagidde batuuke ku buwanguzi obwo tebajja kuba na buyinza obubalagira okukola bo kye baagala. Era kye kyatuukawo mu 1986 mwami Museveni mu kiseera ekyo nga tuli naye bwe twalwana ne tuwangula olutalo. Abaawangula olutalo abantu tebabalinako buyinza, n'olwekyo kuddamu ensobi eyo tekiba kya buvunaanyizibwa.